Okuva essuula 23 olunyiriri olusooka okutuukira ddala ku lusembayo. Tokkirizanga kigambo kya bulimba, toteekanga mukono gwo awamu n'abatali batuukirivu okubeera omujulirwa ow'obulimba. Togobereranga bangi okukola obubi, so towanga bujulizi bwa bulimba okukyusa omusango, so tosalirizanga omwavu mu nsonga ye. Bw'osanganga ente ey'omulabe w'oba endogoyi ye ng'ebula, tolemanga kugimuleetera nate. Bw'olabanga endogoyi yo yakukyaye ng'egudde wansi olw'obuzito obw'omugugu gwe yeetisse, tolemanga kumuyamba. Tokyusanga musango gwa mwavu mu nsonga ye. Weewalanga ekigambo ky'obulimba, so tottanga atalina kabi n'omutuukirivu, sirifuula omubi okubeera omutuukirivu. Era toweebwanga nguzi, kubanga enguzi eziba amaaso abatunula ekyusa ebigambo eby'abatuukirivu. Tokolanga bubi munnaggwanga, kubanga mmwe mumanyi omutima ogw'obunnaggwanga, kubanga mwali bannaggwanga mu nsi ey'Emisiri. Era emyaka 6 osiganga ensigo yo n'okuŋŋaanyanga ebibala byayo, naye omwaka ogw'omusanvu ogiwummuzanga ereme okubeera n'emirimu. Abaavu ab'omu bantu bo balyoke balye gye balekangawo ensolo ey'omu nsiko egiryanga. Bw'otyo bw'onookolanga olusuku lwo olw'emizabbibu n'olw'emizeyituuni. Ennaku 6 okolanga emirimu gyo, ne ku lunaku olw'omusanvu wummulanga. Ente eyo n'endogoyi yo ziryoke ziwummule, omwana n'omuzaanawo ne munnaggwanga bafune amaanyi. Era mu bigambo byonna bye nabagamba mwekuumenga, so toyogeranga n'akatono erinnya ly'abakatonda abalala newankubadde okuwulikika mu kamwako. Buli mwaka emirundi 3 oneekuumiranga embaga ey'emigaati egitazimbulukusiddwa ogyekuumanga, ennaku 7 olyanga egitazimbulukusiddwa nga bwe nakulagira mu biro ebyateekebwawo mu mwezi ogwa Abibu. Kubanga mwogwo muwaviira mu Misiri, so temulabikanga ngalonsa mu maaso gange n'omu, era embaga ey'okunoga ebibala ebibereberye eby'emirimu gyo bye wasiga mu nnimiro, era embaga ey'okukungula ku nkomerero y'omwaka bw'onookungulanga emirimu gyo mu nnimiro. Buli mwaka emirundi 3 abasajja bo banaalabikanga mu maaso ga Mukama Katonda. Towangayo musaayi gwa ssaddaaka yange wamu n'emigaati egizimbulukusiddwa, so n'amasavu ag'embaga yange tegasigalangawo ekiro kyonna okutuusa enkya. Ebibereberye eby'ebisooka okubaala eby'ensi yo obireetanga mu nnyumba ya Mukama Katonda wo. Tofumbiranga omwana gw'embuzi mu mata ga nnyina gwayo. Ntuma malayika mu maaso go, akukuume mu kkubo, akuleete mu kifo kye nateekateeka. Mumutunuulire, mumuwulire eddoboozi lye. Temumusunguwaza, kubanga tali basonyiwa okwonoona kwammwe, kubanga erinnya lyange liri mu nda ye. Naye bw'onoowuliriranga ddala eddoboozi lye n'okolanga byonna bye njogera, bwe kityo n'abeereranga omulabe abalabe bo, ndibaziyiza abakuziyiza. Kubanga malayika wange alikulembera mu maaso go, alikuyingiza eri Omwamoli, n'eri Omukiiti, n'eri Omuperezi, n'eri Omukanani, n'eri Omukiivi, n'eri Omuyebusi, nange ndibazikiriza. Tovuunamiranga bakatonda baabwe, so tobaweerezanga, so tokolanga ebikolwa byabwe, naye olibasuulira ddala, era olimenyaamenya empagi zaabwe. Era munaaweerezanga Mukama Katonda wammwe, era ndigiwa omukisa emmere eyo n'amazzi go, nange ndiggyawo endwadde wakati wammwe. Tewaliba kirivaamu olubuto newankubadde ekigumba mu nsi yo, omuwendo gw'ennaku zo ndigutuukiriza. Ndisindika entiisa yange mu maaso go, ndibateganya abantu bonna b'olituukako, ndikukyusiza amabega gaabwe abalabe bo bonna. Era ndisindika ennumba mu maaso go, eziribagoba Omukiivi n'Omukanani n'Omukiiti mu maaso go. Siribagoba mu maaso go mu mwaka gumu, ensi ereme okuzika, so n'ensolo ez'omu nsiko zireme okweyongera ku ggwe. Katono katono ndibagoba mu maaso go, okutuusa lw'olyeyongera n'osikira ensi. Era ndisaawo ensalo y'okuva ku nnyanja emyufu okutuusa ku nnyanja ey'Omufirisuuti, n'okuva mu ddungu okutuusa mu mugga Fulaati, kubanga ndiwayo mu mukono gwammwe abatudde mu nsi, naawe olibagoba mu maaso go. Tolagaananga ndagaano nabo, so ne bakatonda baabwe. Tebatuulanga mu nsi yo baleme okukwonoonya ku nze, kubanga bw'oliweereza bakatonda baabwe tekirirema kukubeerera kyambika.